Nde biyakatonda bitegere inti waliye kuru Yesu waliye negeena dala passport ye kuru kukiriza Yesu Yesu abakali Yesu tari kuru ebe echo mukitegere abagende wamu okwebaka osokere chango to ngofutte we wow Yosubukiri chango ofutte ngatoliwo ngomo te kulimu songa bogende wakala wosa kubigamba ebigamba nti ngabo okyali munsi muno Yesu waliwo Katonda kyakwagaza dala tulekera okukola bitwagala ne tukole Katonda byayagala Yesu Katonda tukyayagala abantu nga bakyali mujjamu erisatu nya Bayibuli tumusaba ekisoka Bayibuli endagaano empya Bayibuli egamba Yesu ekyo kyekirungi Bayibuli egamba gwagende wakabu n'obaka bubwo kino kyekirungi ekikkirizwa mu maaso g'omulokozi waffe Katonda ekikkirizwa mu maaso g'omulokozi waffe Katonda ayagala abantu bonna okulokoka ayagala abantu bonna kulokoka era okutuukira ddala era okutuukira ddala otegeere ddala amazima Ayagala dini Amina Ayagala musamize Amina Ayagala kwambala kujuma Amina Ayagala kuwasanyo Amina Ayagala chitu chivu Kulokoka Tietono gena ngo chitege pe Amina Chitege kesebuna unchi We wow Sekono Yesebo Sigena kusamisana ye Okay Taina point Mpulira Aa Taina Yesebo Kumanga Tute kukwe langa Abantu bantuwe chitiwa Mulefo zisabwe Okay, kato mkuru ebigambo byogedde byonna. Mpulira, sira bakite nyiza kuya kumuyamba. Okay, wabula Chenjagala manye kyekimu. Kiriwa, tetutunuulira emyezi mu busiraamu. Obusiraamu emyezi bugira banga nanzikiriza. Mpulira, mu busiraamu emyezi kumi n'ebiri eyitibwa ddiini. Yesu. Allah yagamba nti dhalika dini lkayimu eddiini entuufu Yesu emyezi kumi n'eki kumi n'ebiri swati tauba ya mwira aya salumukaga sasa aya yennyini aya yennyini egamba ekya egamba bweti Yesu mazima omuwendo gw'emyezi ewali Allah mazima omuwendo gw'emyezi ewali Allah kiri emyezi kumi n'ebiri kiri emyezi kumi n'ebiri ekiri mu kitabo kya Allah ekiri mu kitabo kya Allah okuva ku lunaku lwe yakola eggulu n'ensi yasaba ne mu kyo ne mu kyo emyezi ena gya muzizo wera waminiha aruba aruba emyezi ena gya mizizo tegirwanirwamu egyo emyezi ena tegirwanirwa kadateka akuwa ekyokulabirako Nyinza okubanga gw'nsomesa naye ndiyo yayesa ebyemyezi nga tabimanyi mpulira aye egambye nti nno mini ha myezi gire kumi n'ebiri ndiyo emyezi gire kumi n'ebiri mulimu emyezi ena ena gya misiso mpulira emyezi egyo ena gya misiso muwagituwe amanya gaagyo yanguwa Oli mulungi mu kuvuza endiga ziro manya era kono mike ngera kono mike wadde sera kono mike era kono mike yesu katumulaba Aye gabe tumeza kumi na mbili Yesu mlimo emyeze na chachi cha musizo my question is dio oyo muchi ono musira osoma kitabo chi nisoma Qur'an emyeze na chemizo dio myeze chekyo emyeze na oyo mike nguariwa oyapo bisomesa boguno seka Oringa yeba Musumba ndio emyezi ina jaji jamuzizo sema ayo jumaleo egambye eso emyezi ina jamuzizo emyezi ina jamuzizo tegirwanirwamu sema ayo za Qur'an idini engolokofu edini engolokofu emyezi emeka kiri emyezi ina nga edini echi engolokofu eyobusira emyezi ina dini chi engolokofu bano baina dini yabo yabuchi yabusiramu kati ebintu bibiri bibiri Emyezi ena dini ndiyo ngolokofu obusiraamu dini ya
kuzimu yona biri mu kitabo ki kyekimu era akasomeseza tubuliye ku ddiini ezebbiri entufu gye bagoberera yeeriwa yeeriwa eddiini emu entufu kwezo yeeriwa musumba wanso njagala tutambule fenna bwe mbadde ndyawo nkulaze olunaku olwayawumula idi mu Qur'an tosobola mpa olunaku lwa krisimasi era tukuwagala ebyanga bitono tobaagala saala wakutunka naye mpulira kubanga nagenza olaba ng'ebintu by'obusiraamu tabimanyi nnyo ndiyo kubanga ekisooka aya egambye dhalika dinu lqayim naam eyemyezi ena ena waliwo aya mu Qur'an ndiyo musadi rum egamba egamba nti dhalika dinu lqayim naam walakini akthara nasi la yaalamuuna kati ekibuuzo ne kibeerawo ndiyo ku ddiini ey'emyezi ena n'eddiini ey'obusiraamu mpulira entuufu yeeriwa kyekibuuzo kyekibuuzo kati seeka amaliriza nga biganye mpulira second point leeta naleeta aya ya Qur'an leeta tewaliyo aya yonna ndiyo egamba abasiraamu temuselebuletinga idi teri aya yonna ng'egamba abasiraamu nti muselebuleti ngaki idi ekisooka idi ebaawo bada ramadan oluvanyuma lwa ramadan esimu hadithi bagiita sahiha albukhari naam hadithi namba ya 1899 ndiyo egamba nti idha dakhala shayna ramadani naam futihat abwabu samai waghulikat abwabu jahannama wasulsilat shaitan nti omwezi gwa ramadani bwe gutuuka ndiyo emiryango gyeggulu gyeggula emiryango gy'omuliro ne gyeggala ndiyo hadisa egamba nti sitaani ne zibeera ku njegere mpulira weryawo kirikulusome ok nkube leeta mbadde gimanyi mu Bukhari ne muli hadisoliina mweri ebintu nga byanguyemu seeka yinza ogamba nti pasita akonje natuuse dda soma ekiwandiiko egamba hadisa eno esebo ebyeddako Abu Hurayra Abu Hurayra radiyallahu anhu taata wa kabra ndiyo yagamba nti ndiyo dala mbaka wa Allah nabina Muhammad SAW kala rasula sallallahu alayhi wa sallam yagamba nti omwezi gwa Ramadhani bwe gutuuka yagamba nti idha dakhala shayna ramadhani emiryango gy'omujjana gyonna hadisa yagamba nti fulyadi abwabu jjana kiggulwawo emiryango kiggulwawo ekyo jjana ate emiryango gy'omuliro ate emiryango gy'omuliro negiggalwawo soma hadisi nesitaani nesitaani nezisimwa ku njegere kakati wulira kankube ono ayagala kugiraba eri 1221 keeki ojja kutuga kakati kansomese ndiyo oliaba ekagirabangako kikube n'ekifaanani kakati mukubanga oliaba ekagirabangako hadisa erimu ebintu bisatu ndiyo egambye omwezi gwa Ramadhani bwe gujja ndiyo emiryango gy'eggulu gyeggula omuliro ne gweggala sitaani n'aba ku njegere amakulu omwezi bwe guggwako ndiyo sitaani ava ku njegera mbulira eggulu ne liggalwa omuliro ne guggulwa ekibuuzo babadde oselebulete ngaki sitaani kumuta babadde kumbaga ya sitaani yesu yatuyamba nakuteberesa oli kuselebuletinga jiti sitaani ava ku njegere olwo olukitegedde nti idi mbaga ya sitaani ne keeki n'agimalawo oselebuletinga idi kubanga omuliro bagugudde ensebo oselebuletinga idi kubanga emiryango gyeggulu gigaddwa abiira limaadha lwaki lwaki muselebuletinga idi ala allah yabuuza mu Qur'ani ndiyo yababuuza mu Qur'ani nabagamba nti nno malakum kaifa taqumun yagamba nti bantu mmwe mwabaki arabi musati safati malakum kaifa taqumun atumwe mwabaki naam aya jalese newunyiso gireta mpulira musadi ni maida maida aya ya 10:14 ajirese myeidi naam eyaliddwa ensoma egamba bweti esawo nabagamba isa mutabani wa mariyamu kala isa kuli mariyamu indiyo ayi katonda mukama waffe nagamba nti rabbana unzira alaina maidatan minasamaa tusize emmeeza eriko ekijjulo okuva mu ggulu tusize emmeeza bannange musoma muleke musomesa ayige oke eyo aya todamu jire tangu owoza muyiti naam eyaliddwa eyetaaga okwanukula okusaba kwonna kwetaaga okwanukulwa esebo
aya gamba nti rabbana unzir alaina maidatan minas sama takunu lana aida naam nti tusize mmere alikumusala saba aya mukama wange Allah tuyama tusize meza erike ekijjulo alimukusaba alikurabbana katabbana ekibuzo naam bwe yali asaba atuwenge ddibwamu esole eyo katuwenge ddiwanga bagiddamu leka muwe Chirungi osomeseza yedi mweri mu Qur'ani naye tuwese kulisimaze ebuna kuwabi mwetani esemu jeba gamba isomesa yedi esemu aita yedi esemu ekigambo yedi ndiyo soma chwandiko che eche nyini njidemu esemu egambe nagamba isa mutabani wa mariam nagamba isa mutabani wa mariam ay Allah ay Allah mukama wafe ndiyo tusize mbeze likechi juo kufamu kuru asapa ndiyo kibere urunakuru wafuru kuru kibere bandenge eno yiki tayari urufanyi maru wa musima ndiyo chigamba hindi kira murundi kumumu Qur'ani yona mbuya awe chiri wewaw Tejina wejiri na che kusa kusira mbuya toka matini ono kusa hindi ya mazisa wamele kukakuva mkuru aaa opiawa ba mkuse kutuwa kulima batumenda tete iti wamaza kugena mduwa rabana unzira aina maida na minasamaa kakuna na aida wamaza kusa wamele kukakuva mkuru wamaza kusira ya geze kutuko echiruso yesu haya cheba lagiro kuserebule tinda hindi kuruvenjwa ramadhani amina Ekitege sabroji. Yeso. Atagara Christmas. Later. Mva wakuru. Okay. Kubanga cheche musiwa. Later. Ekigambo Christmas. Christmas. Now. Kigambo cha ruzungu. Okay. Nasana yetu wasoma. Kulira. Mwema ipi. Che Christmas cheche mu Luganda. Ah wadda bo yagala. Ate yagala nyo Christmas. Cheche mu Luganda. Uganda Christmas. Njagala byawandikibwa kulira kibuso nawo bobaka banyo okozesa kanji oyamuziza Christmas kyeki mu Uganda musatu bobuli bete kitegeza mu Uganda ena alioka kuwe musomba katono nyo era kono mayi musomba yesu okutegeera kibuso ndiyo kitundu tundu kukwanukula kiki asa kati saka yagala Christmas muki mu Bible Bible tuna uya limiti tuina ya Uganda kati bananga tuyamba tubulire chasaba okay. Uganda kubanga Bible chasaba tatino Bible ya Luzungu Yesu kila Bible ya limiti Uganda kati atubulire sete abamu tabane tetu asoma Yesu tuyambe chobusa kitu susentegera Yesu chobusa chise mu Uganda tukuwe mwema iki bukuno Mwiba vubu kaa Mange ndo kutu Yes Esimu Kami na msabazatu mkada Kur'an Egambe wange kwa msiramu Wange kwa msiramu Kwa hini yanga kwa chuchota ina hukumanya Katigeno oteleze bintuwe Kwa mbo nja kwekanga Ngoswa ni dumubantu Kwe Abu za biatamanyi Kunama Police mazo mai mu Uganda ezebo keno ku research amina ezebo yale okutamba otero jambo yote ezebo yawe eh mama ne moja ko video ona wete